Lwaki? Kuba ndaba mweyagala, waka wasanyufu, buli kimu kitambula bulungi, ndaba kanakanya bwe kanyirira. Bwe ndaba bwonyirira. Kwa munanga bakazi bazibu, kyokola nze munne kutuuka kana kaseera nga era sinafuna mukyala. Lwa nsonga ezo kuba nti mbeera aliikirira. Abakyala si bangu. Kyala si bangu, balinamu bubeerabeera, n'omwana tutanamu bubeerabeera ono. Nakati mukonze kyennyinza okugamba kiri bwe kiti nti abantu ffenna tetuli bangu. Abakyala bazibu naye n'abasajja naffe tuli ki? Tuli bazibu. So kati awo Katonda waayingiriramu nti gwe bw'omala okusiima munno n'ogamba nti ono gwe njagala gwe ky'olina okukola noonya gw'oyagala kuba ate Katonda tajja kukunoonyeza. Gwe noonya ogambe nti nze mubakyala abali mu nsi ono gwe nkola ki? Gwe nnonze. Bw'omala omufuna ebirala obirekera Katonda ye yaakola omuki omulimu gwe. So nja kugamba nti Katonda yatukwatiddeko. Amina. Mwe nga mwesize Katonda wabune nange mmanyi nti yasinga byonna naye muko ewaka eyo waliwo obumulumulu bwe mpulirayo. Ate butya? Mpulira bagamba nti tebalina kutegeera wadde nze nkumanyi naye abakulu n'abalala abali ku gundi eyo ku lunyiriri olwo tebalina kutegeera. Ensonga gye ntegeeza n'ozogitegeera nti tebannakumanya mu butongole mu mbeera y'okukyala.